Wewa mukwano gwange yo najo sinzidde okulabika ng'otuwuliriza njagala okwebazaako nga nkugamba nti weebali nnyo weebalire ddala ate okuvaayo n'olabika ng'ogoberera enteekateeka zaffe ez'omugundu weewaawo ez'ensonga amawulire agaliwo kati gesaagala ndabike nga nkulwisaayo oba nga nkusunirako basoba ne bannyabo ge mawulire ag'essanyu agalaga nga Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi ow'ekubiri basebe ne bannyabo Kyadaaki akutte ennyonyi n'alabika ng'agenda mu ggwanga erya Bugirimaani oba ly'osobola okuyita erya Germany ate okukola oba oliawo ku nsonga zingenda okulabika nga nkuwa kati okusinziira ku nsonda ennekusifu nga twegasse wamu ng'abakugu wano Kampala Media TV twongedde okwongera okufeffetta ku bulamu bwa beene okumanya oba oliawo kiki ekigenda mu maaso kubanga basebo ne bannyabo kituvunaanyizibwako gwe nange okumanya kiki ekifa mu bulamu bw'omutanda nsobola okujjukizaako ebbanga lyonna eriyise oba tusobola okugambira ddala nti bukya ekirwadde kya COVID-19 kyongera okuzingako amawanga obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka nyamba cyucyu nantawetwa nantabipingwa nantasongwamu omuteregga obulamu bwe bubadde tebweyagala norwekyo nakutegeezaako nti nno ono yavaayo n'alabika nga afunamu obulwadde lwadde obw'engeri ez'enjawulo oba oliawo ow'ekitiibwa katikkiro wa Buganda Mukuumaddamula Charles Peter Mayiga bwe yavaayo n'ategeeza nti atawanyizibwa ekirwadde kya araje kakati obutuufu bwa araje n'obukyamu bwa araje sisobola bukugamba kubanga siri musawo ate oba oliawo siri omu ku abo abavaayo ne balabikanga bakebera ku kiki ekiruma nnyinima wano mbagirawo ng'amawulire ga beene gafulumye nga galaganga bwali omulwadde ng'obulamu bwe bumaze ebbanga nga tebuli mu mbeera nnungi bassebo ne bannyabo kino kyaviirako Abaganda oboolyawo n'abantu abagaliza Obuganda ebirungi okuvaayo wakati munda mu ggwanga wano nga badimandi nga Kabaka waabwe agende mu maaso okulabika nga atikkibwa ku nnyonyi asobole okulabika nga ajjanjibwa mu kaseera akafaanako bwe kati newankubadde nga bano bagenda mu maaso okulabika nga bapostinga wano ne wali nga boogera bino ne biri nga bavvoola ono n'oli nga bawaayiriza ono n'oli nti yayagala okumutta ono yayagala okukola kino oba oliawo kugamba amawulire agaali ago ag'okusiga obukyayi kubanga bassebo ne bannyabo oteekeddwa okitegeera newankubadde nga oba oliawo wabaawo abantu abataagala muntu naye ate oteekeddwa okukimanya nti Kabaka muntu nga ggwe nange we tuli abalya mmere n'olwekyo kitegeeza omubiri gwe gusobolera ddala okuyitamu obulwadde nga naawe omusujja we gukuluma naye we gumuluma nga naawe ekintu kyonna omusaayi we gwekyangakyanga n'ogugwe naye gusobola okwekyanga oba oliawo n'atafunikamu bulungi kati ensonga ey'okuvaayo ne bagezaako okugamba nti ono ayagala mutta n'oli ayagala mutta oba oliawo nsobola okugamba gayinza okuba nga gaali mawulire agataali agateesigika kati wano nno mbagirawo abaganda bagenda mu maaso okulabika nga badimandinga ono alabike nga atwalibwa ebweru w'eggwanga afune further treatment oba afune obujjanjabi obw'amaanyi naye bassebo ne bannyabo yadde baabyogera bino baabakungu wali mu gavumenti y'e Mmengo kino tekyabayigula ttama bagenda mu maaso okulabika nga abadde afuna obujjanjabi obw'amaanyi ng'aterebwako ttiimu y'abasawo abakugu abamukeberako on a daily basis wali mu lubiri lwe okumanya kiki ekigenda mu maaso mu bulamu bwe n'olwekyo osobola ddala okutegeera omulimu ogubadde gugenda mu maaso nga gukolebwa mu bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda okulabika nga obulamu bwe ate busobola okulabika nga budda mu mbeera ey'enteeko kakati nno
Nkutegezeza konti amaze okulabikanga katikati agaliwo wetujjidde ku mpewo ng'atuuka mu ggwanga erya Germany. Ebintu ebimu ebisuubirwa kugamba ono byagenda okulabikanga akola okusookera ddala kwe kwongera okufuna obujjanjabi obw'amaanyi. Norwekyo nsobola okuwaayo ensonga oba oliawo nsobola okuvaayo ne nkuwaako ensonga ezikakasa amawulire agafaanako bwe kati. Jukira enfunda zonna zaasembyeyo okulabikako eri Obuganda ne ku matikkira age gano agaakasembayo ejjo ly'abalamu wakati ng'atikkibwa eri mu Buddu newankubadde nga yavaayo n'ayogera naye bassebo ne bannyabo era obulamu bwe bwali bulaga ng'oba oliawo yeetaagamu ku empowerment oba yeetaagamu okuddaabiriza okufuna ku bujjanjabi obusingako asobole okulabika ng'ate obulamu bwe bubeera ddala mu mbeera eyeyagaza. Newa asembyeyo okulabika ng'alabikako mu maka g'obwa pulezidenti e Nakasero wakati nga asiimye n'akyalirako omukulembeze w'eggwanga ow'ekitiibwa His Excellency Yoweri Kaguta Tibuhaburwa Museveni. Ono Ssaabasajja Kabaka era yalabikako ng'obulamu bwe bassebo ne bannyabo wadde nga yakola okukyala wakati wadde nga yagenda maaso okutuula mu lukiiko naye era ng'embeera ze okusinziira kuba mumanyi oba n'abazze bamugoberera ebbanga lyonna bassebo ne bannyabo era omubiri gwalimu obugonvugonvu newankubadde ng'obugonvugonvu buno bwe yayina tebwali bw'amaanyi nnyo. Kaakati wano nsobola okusonoolerayoko kubya ebimu bye baavaayo ne balabika nga boogerako ne mwami Museveni nga muno mwe mwali n'ekyokulabikanga. Mwami Museveni yavaayo n'ategeeza Ssaabasajja n'amugamba nti oli muntu wa muwendo nnyo wano we twogera munda mu ggwanga erya Uganda kubanga okola ky'amaanyi okuzza abantu ku mulamwa. Norwekyo yamugamba His Majesty weetaaga okulabikanga obulamu bukolebwako mu ngeri yonna esoboka olabikenga buli akakuluma konna oba oliawo ofuna obujjanjabi obw'ekikugu. Norwekyo bano baagenda maaso n'okulabikanga boogera ku nsonga ez'enjawulo naye nga n'ekyobulamu bwe kyalimu okulabikanga wasalibwa amagezi gonna agasoboka okulabikanga ono oba yeeyongerayo emitala w'amayanja okufuna obujjanjabi oba oliawo obw'omuziizi. Kakati mbagirawo ng'enteekateeka zonna ziwedde bassebo ne bannyabo ono agenze mu ggwanga erya Bugirimaani oba erya Germany ate okwongera okufuna obujjanjabi. Wakati mu ggwanga erya Germany oba Bugirimaani ono yanirizibwa abakungu munda mu ggwanga lino mu ngeri emussaamu ekitiibwa. Ono agenze okulambula kwegamba wakati ng'oggyeeko okujjanjabibwa ono agenze ku mirimu emitongole egiri official egy'Obwakabaka bwa Buganda gy'osobola kwegamba okulaba kwegamba asiimye alabikeko mu bantu be abeebuuya eyo kubanga osobola okitegeera amawanga agasinga galimu abantu abavaayo oboolyawo ne bakkiririza mu Bwakabaka bwa Buganda. Norwekyo n'asiimye agende abalabeko kubanga akabanga kabadde kanene ng'abadde tafuluma kuva munda mu ggwanga wano erya Uganda. Norwekyo ono agenda kulabikanga abalabako ng'ayongera okuwummulako ng'ayongera okukyusa ku environment ng'ayongera kwegamba okwenaazaako oba oliawo ebintu ebingi ebibadde bigenda maaso wano munda mu Buganda. Kaakati mu kaseera kano ono mutaka era nga bassebo ne bannyabo amawulire amalungi galaga nga beene atuuse mirembe. Kaakati tewali ky'amaanyi nnyo norwekyo totekeddwa kuvaayo n'oyogera kino n'oyogera kiri n'oyogera ensonga eno n'oyogera ensonga eri nti Kabaka baamugobye mu Buganda nti biki nedda wabula bassebo ne bannyabo ensonga ezo zenkutegeezezzaako gy'egimu ku mirimu emitongole
kugamba okwongera okutunula mu bulamu bwe n'okulabika ng'akyalira emirimu egigenda mu maaso mu Bugirimaani, okusiima okulabika ng'alamusaako ku baana ba Buganda wali munda mu ggwanga erya Germany n'okulondoola enteekateeka ez'enjawulo oboolyawo Obwakabaka bwa Buganda bwe zikola emitala w'amayanja. Nkwebaza okuvaayo n'olabika ng'otugoberera wano Kampala Media TV. Nkugamba nti gwe ate naba kulabika ng'osubscribing a subscribing twongera okutuusaako ensonga ez'omuzinzi weewaawo z'olabika nga weetaaga okumanya yonna gy'osinzidde ate naffe twongera okukuweereza. Ate naba kulabika ng'osubscribing muganda ngamba subscribing ate naba commenting emboozi eno sharing liking twongere ate okutuusaako ensonga ez'omuzinzi weewaawo ziweetaaga okumanya. Are you all my personal dreams?